Mwena mufune chisera ala disi nkulagira zayo bonna abaji wakubanga wa Dr. Kakwa yajja nagoba abantu kubibanja nayo none ebintu byabwe nakwa trespass egira kakati yebo mbaba zingo kwesa ba police botu wadde kagwa kwatibwe ne wankubadde minister Sam Mayanja bino byonna yabyogera galagira RDC wabula n'okutuuka kati abantu tebaddizibwanga ku bibanja byabwe ekibaleetedde okwemulugunya wulira emiranga gy'abakadde bwe bakaaba yajjajja ate kati ne maama dalirira bwe yali ate nange kati bondaba myaka mingi tusaba tuddeyo ku kibanja kyaffe tuddeyo tulime kati n'emmere tugulangule luli twalyanga mmere ya mu nnimiro kati ekintu kimu tekyogera ekyateekebwa ekyaweebwa minisita Mayanja w'ebyettaka kubanga yatulaga RDC nga yalina okukimplimentinga ate abantu balizibwe ku bibanja byabwe bwe babuuziddwa oba RDC Mbabazi yali abayambye wulira bye baddamu kyandituyambye naye gwe baalagira tatukolera kibaga kiragiro kikikoze kyekiragiro kyonna kyekati oba kyabitukirwa butukirwa oba kyasasulwa oba mukyala we mbu akola mu straight out kati yatulemesa buli kimu era kyebaava bakugamba baatukweka nti oli munene naye ng'ate omunene ngaffe twatuola byonnaku byaffe tulina kye tujja kukola batuweza ku message ogwasooka ng'eggombolola yadisa agenda kubeera ku ground ne tujja naffe tusobole okuba nga tubeera mu meeting eyo tulabe ng'ebintu gye bitambula teyajja n'ogwokubiriira n'atajja n'obuusa tugwe baayogerako era n'atakola ki naye mu butuufu ddala omwavu asobola okuyambibwa naye nga mmwe abakadde kiki kye mwandiyagadde minisita abakolere ng'ayita mu RDC Justin Mbabazi kwati tukina kye tuyina tukina kasente tukina kaki ndi wano ntyo bannaffe mutuyambe naye tuli bubi abaana baffe gyebasanga gyebasula nange ndi wa mutabani wange kati nsula mu kafumbiro bo abakulembeze ab'eggombolola y'e Mende abakulembeddwamu amyuka ssentebe w'eggombolola Matthias bwe batyo bwe balambuludde ku nsonga eno bwe okuva ku olwo ate kati beeyongera okutya buti kubanga ate abajja ku ground bababuulira nti ate kati kyemuliko kizibu kuba tugenda kujja tubagobe ku ttaka mwatulaga nti muli b'amaanyi nnyo ne mugenda ewa minisita babuuza abatuuze minisita yayamba ki RDC gwe baayogerako ye lwaki tajja bo bagamba nti tajja kubanga akimanyi ettaka liri kwoli omwami era nga bo ye alaga okusinza ku boogera abaakolagana nabo alaga nti ettaka liri ye okusinziza ku kyebamanyi bamanyi bo baddiira bamanyi nti RDC tayinza kujja oba teri ayinza kujja ku implementinga kiragiro ekyo naye kituufu ddala ssentebe amateeka ga Uganda gakolebwa oba so nsaba bekikwatako naddala yatukwasibwa mama RDC mukyala Mbabazi vaayo ofu implementinga ekiragiro kya minisita oba tekiikole ate ekyo nakyo tukikole ki tukitegeere tutegeere tekijja kukola olw'ensonga bweti ne bweti gwe munnayuganda nga ddala owulira olumwa saasaanya akatambi kano abantu bano abasukka mu 15,000 mu maziga ge bayitamu nga n'ennaku enkulu baziyiseemu bakaaba balabo baba naayambibwa minisita Mayanja aveeyo atuukirize ekyo kyennyini kye yali yeeyama abantu bano bafune obuweerero n'okuddizibwa ebyabwe twalina eyiika tuwera 7 twalina ebibanja byaffe eyiika 10 nebazi naye munnaane bajja babeesukobako